chali kuyugana ni lifestyle amanya nze sega murishidi nga nkoze no mwami Edgar wikirifu sali ku kamera amawulire gentuse nago ga mchala shiba kalungi waliwo ekifaananyi kitambula ku social media nga sumbi yono mchala yamba dorugoye nenga erabika wanono ayamba deka top oba tukaita boba kaita ka top ya ka top nga kalimu ka kala ka papo anengo eze wansi obeyo kala ya gray simanyi nge kifaananyi wo kiraba awo wansao mwatunga ina byalaga e kifaananyi kino kitambula ku social media abantu bonna ndowooza kati saawa eno yemboze omukyala ono aze afulumya ebifaananyi bingi naye nga si bya buseegu nti alaga mubiri gwe gwonna kukunama kulaga mubiri kulaga kikyayina nti bw'otunulira Shiba saawa eno y'omu ku bayimbi abakyala be tulina wano mu Uganda ab'amaanyi abayimbye ebbanga ng'ate era bakyaliwo nali under management ya Jeff Chiwa omwami oyo Shiba yavuddeyo n'ateekayo ekifaananyi kye kino ebayimbi bangi nnyo abazze bakola ekintu ekyefaananyirizaako kino emabegakawo tubadde tulina wininwaji abantu baavaayo ne bamuvuma kyakabina kali bwe kati ne bwe kati ne bwe kati ono wa mukisa nti tannavaayo muntu n'omu n'amwogerera ekibi kyonna ku mubiri gwe abantu abafollowinga Shiba kalungi abamumanyi obulungi eno enyambala ye era waaba ayambadde yaaba alaba ali okke nakyo n'abawagizi be nga bali okke nakyo osanga abantu abakulukulu mu myaka bo baba balaba tekikola makulu naye abantu bonna abadigize abagenda mbivu bw'oba otuuse katugeze nga ku beach abaana babeerayo nga bambadde bubi nnyo n'okusinga baneeno bw'ogenda mu mabaala era nayo babeerayo nga bambadde enkunamyo bw'otuukayo eyo naye social media ndowooza eyine ebbeetu oba abantu bayine ebbeetu okuteekayo kyonna kye baagala sijja waneno munenya olw'okuteekayo ekifaananyi buli omu akola ky'ayagala kubanga n'abantu mwenna abali mu masimu gammwe era nsuubira nti ebifaananyi bino mubiina muddako eyo ebbali ne mulaba kati mu kiseera kino eno omuntu bw'akuba omuziki nga gukyaganyeganyeemu tekimugaana kuteekayo kitambuza kuba w'otunuulira omukyala ono yata alubamu ye ng'eriko ennyimba mpitirivu nnyo era nga n'oluyimba lweyakasembayo okuta lwe lulwe ne Chance Nalubega oluyimba olwo saawa eno lukola era lw'amaanyi era muyimbi w'amaanyi kwegamba osanga takola kintu kino kufuna linnya kuba olwedde erinnya aliina abantu bamumanyi kizibu sanga omuntu n'omubuuza Shiba omumanyi nga tamanyi ennyimba ze ziringa 4, 5, 6 n'okudda waggulu yavuddeyo n'alaga kikyali tokoppa nawe n'ogamba nti kandage bajja kugoba mu kika ku kyalo osanga bayinza n'okuzaalukuka oli ekyo kyali era w'otunulira background ye yaliko mu Kariyoki kizibu nnyo osanga omuwala azina mu Kariyoki ng'ayambadde engoye nga zirifuula abasinga era bagituuma oluusi na bikini night ng'abambadde obugoye bukoma eno waggulu n'obuliiga ne bapafoominga naye kati ensi yakyukira ddala omulembe gwa .com omuntu ye kasita yeekubyayo ekifaananyi n'alaba ng'alabika bulungi ng'amanya nti enfaanana yange janyumira n'abawagizi bange ejalabika bulungi eri abawagizi bange abatamumanyi nnyo nze omukyala ono we nakakasiza nti ebintu by'akola abikola abyagala era ye takiina mu buzibu ne waaba atuuse ku mukolo oba mbaga nali simanyi nti ayimba ku mbaga naye kiripo eyo nga w'ogiraba awo Shiba yali ayimba ku mukolo yali ayimba ku mbaga nga wikirefu wagitaddeyo kiripo eyo Shiba yayambala n'anyuma engoye ne zikomera ddala wansi
naye era tekyamugaana kwambala kiteeteeyi nga kiriko siriti ekoma waggulu era nga mu kuperforminga nga bw'omulaba ng'ayambuka amadaala era ng'agera n'akawenjulako bw'ati bwekiruma kimulume abamwagala bamwagala era bamupangisa ku mukolo n'aperformingira ddala bulungi n'akyakaza oba n'asitula audience abantu ne banyumirwa buli omu n'afuna essanyu w'atudde. Omukolo omwami ye yagamba ekirooto kye ku mukolo gwe kuleeta shiba kalungi ku mukolo gw'ayimbe oba anaakunamira bataata oba anaakunamira bamaama kiri nti azze kyamukisa mulungi yasobola okwambala obulungi n'aguma n'amalako omukolo nga takunami tasitami naye ng'era ennyambala ye ogiraba yeeyo n'aguma omukolo ne guggwa gwaggwa bulungi nnyo kati bino ebintu si kipya kiba kipya eri oyo omuntu yenna yina yinna eyakamulaba oba eyakamutegeera naye abaze bamufollowinga n'ababaddeko waali tekiba kipya nti bw'otunulira bano abayimbi ebiseera ebisinga nayo beerabeera bali ku video shoot zaabwe mu behind the scene ababeerayo mu biraba nti omuyimbi tekimugaana kudda wali bbali n'akyusa engoye n'ajjamu luno n'ateekamu luno n'akyusa luno n'azzaamu luno tebakiina mu buzibu bwonna gwalaba gwakoowa kirabikako nga n'abasambi b'omupiira nze mabegako eyo abantu abakulu nga tukula nga woteekako lesoli ng'okulaba n'atunuulira omusajja ng'ayambadde akapale kamunda underpart underwear n'agamba omusajja akunamye omusajja akunamira ddala naye mwattu n'abakyala obalaba abaddusi ne bano abakola yoga n'ebirala babwambala ne babeerawo ngaate sirina omu amukuba ku mukono kati omulembe gukula gudde eyo sirimu bawolereza naye njogera kiriwo ssaawa eno nti omuntu bw'ate akatambika obuseegu tekakyakola nnyo mawulire nga dda era abantu bangi nnyo babuta naye tekyakola nnyo mawulire kati ekyo kigenda kiggwaawo era omulembe gujja kuddayo emabega nga ne w'otambula ng'oyambadde olugoye lukomee no waggulu teri muntu n'omu akufaako buli omu ali ku byabwe kuba abantu balina ebizibu byabwe ngega amawulire agava eri shiba kalungi ayina nnyimba mpya nnyingi nnyo osobola okugendayo n'olaba n'onyumirwa mu kiseera kino abadde asiriseemukko okuleka olutalo lwe baamukyokooza mbu tiimu shiba tiimu spice lwali luvuddeyo awo naye munaye ne bavaayo ne babuli omu n'ayogera spice n'agamba anze obuzibu sibuna na shiba obulamu bulina n'abo abali mu tiimu ye ebyo nno bye byali bivuddeeyo naye mu kiseera kino eno tujja ba tubongera amawulire amalala nge lunaaba tufunyeeyo okuva ku luuyi olwo but for now musibe bulungi mweraba because in the Edgar Salvo camera. La besaño el Iliwano.